Oya to set Oyo ye awago wewe Ero kakananga bangu yisinde asingalange amanyi mustapo dimu matono okubanti sinaba kuona bulungi ebanga nkoze eki akita na ye baba kunsanga ngandi mulamu bade bagenda kulaba ekipa mu mpale yebirafi nolwekyo yembeere ebadde onenga omutima gwagala naye omubiri kyanafuye naye ngaomutima gwo omutima gwo gwagala omanyi omutima gwagala era sandigenzeewo singa badde sikola ki badde omutima tegwagala so yembeera ogemeseza mu ngeri emu oba endala era mulabye ng'abasajja bansindiikiriza sajja nga bantekako ekikono boolunda bako batabukirawo bantu wonna wonna wenyenda poliisi olunengerako yo etabukirawo emanya bato yeddako boolunda bako bamanya next is bato so yeyo embeera ebaddewo naye nga live mugenda kuba muzifuna ttiimu endala ngiriseewo egenda kubeebaweereza live update asooke ntasuubula mu baganda bange bwe bugagga ate nga mujjukire mission enene tukyagirwana okulabanga eggwanga likola ki eggwanga litereera tejalinnyo tukyalina mission enene ey'okulabanga eggwanga litereera tukyalina mission enene ey'okulabanga eggwanga litereera mu ngeri emu oba endala so yeeyo eri mbeera eri kakiko k'ebyokulonda onalebo ne ttiimu endala bakyali munda ze abasajja bangobye ngamba va wano oba tovaawo katukwate gamba owaayi nekisaidingawo okulondako ovaawo baŋŋambye va wano oba tovaawo katutwale mu kkomera nga nti owaayi mundu ebikadde tebinnawona ate bongeremu mu bipya obulumi obukadde tebunnakendeera ate bomugeremu obupya eŋŋamba asooke aveewoko nga neyongere waliwo abange emisi apudete tunatuulayi ku apudete z'amayinja honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'amala okubeera nga afuluma mu kakiko k'ebyokulonda nga zeeka edda awo nja kukolayo ku layivu bategeeze ebintu bya muganda waffe Ronald Mayinja yatagadde nja kubambi bategeeza ebya Ronald Mayinja yatagadde Mayinja ye yatagadde Mayinja yatagadde kyovula abantu abakajja mu swago ngaba Mayinja abo abajja mu swago bajja kukyala bukyazi kote bali ku swago katanda Mayinja tandaweza mu swago myaka etaano naye atagadde atusi bamulimbye limbye adiddengo naye atandise akabiina ate akabiina sike yakatandise waliwo yakatandise baagala bamukozese coordinator naye tewali asobola kuwangula maanyi ga people power kyemulina okumanya wamayinja tewali agenda mugoberera mayinja talina bantu mayinja abadde alina abantu ba people power naye mbabuulira amazima mayinja gye yalaze tagenda kuba na bantu bayi yalowoozezza nti akikubye asobola okufuna abantu ekisoboka omuntu alina abantu mu ggwanga uganda alimu bamuyita honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka yalina abantu kati omuntu omulala alowooza nti naawe wona ogenda abantu bajja kugoberera weerimba kati mayinja mugenda mulaba banga tonoonya agenda kuba asimbusimbi olunaku ntononyo agenda kubeera nga takyali mu mbeera eri eyedda mukimanyi omuntu ayawukana ku people power asiwuka ne ssekusiwuka yenna oba okiraba olwekyo mayinja ayinza okulowooza nti kyeyakoze yasukowalinze naye nze ndaba yasudde busuuzi mayinja yasudde busuuzi katumusabire gyagenze mutambulire naye nze manyi tebigenda mutambulira bcause ekifaananyi kitumulabira mu kirala nnyo ye teyayagadde genda mu NRM butereevu ye yagenze mu NRM enjozeemu mayinja yagenze mu NRM enjozeemu eyo NRM naye enjozeemu eri wali pending NRM enjozeemu gyalimu eri wali akantu ako mayinja keyagenzemu ka John Patrick Yamama Mbabazi nja bibasumulukira mwenna oluvannyuma nga honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze